Hola, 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 we, we. Hey, Uganda lifestyle nga bulijjo. Mukwano gwabwe, mukwano gwabangi. Muli mutya mikwano gyange mwe nabawangalira ku Ugandan lifestyle. Omukutu gwokka kw'osanga byewetaaga okumanya. Nabagamba tetukoma kubeera mu studios, wekitagisa okufulumamu tufulumamu, ne tubatuusa ku ground direct n'ekyobayagala okumanya kyonna. Of course, onaku lwaleero, ennaku z'omwezi ezo 14, olenza okwebuuza nga emasi ky'ogenza okukola mu field leero. Ng'otambuddeko, ndiko wano nengera abaana bawuga abalala balya ssente, beeyagala. We njogera ndi mu kafo ke bayita Bulova Forest Park. Bulova Forest Park eri wano nga wakava e Busega ku mwenda n'ogiya Bulova ng'ogenda emiti yonna n'ozabeera mumanyi obulungi nnyo. Wano wagenda okubeera kye bayita Booty Camp ey'abannaffe aba Miss Kavi era nga cameraman wange asobola okukalaga 360 ey'ekifo kino nnengera ekibira ddala ekitegeeza nti this is a forest camp of its kind. Miss Kavi competitions no ze zigendo ze zisose by the way mu byafaayo bya Uganda okujukiza makatono tuyina beauty pageants ez'enjawulo nga eya tourism nga eya Miss Uganda nendala ze mugenda muteekawo kati abanene baali basosoddwa nga tebabaliddwamu kubeera nga baweebwa omukisoogo then omukyala Ani Mungoma n'avaayo n'agamba naayiye ekintu kye ekya Miss Kavi be bakyala banene size 16 okudda waggulu. So ne bajja nga bajja bakola auditions okuva mu bawala ab'enjawulo twajja tubalaba era nababateerayo ddala mwabalaba ng'abasembayo twali nabo wali ku kale akafo kali ambias gye twasemba okuba nabo ne basunsulamu abaana 30 abakyala 30 abagenda okubeera mu finals. Finals zino zigenda okubeera nga 26 ogwokuna wali ku Imperial Hotel ndowooza zigenda okubeera naye nga tebannaba kutuukayo baatugamba nti ennaku 14 balina okuzimala wano mu nkambi nga bakola ebintu eby'enjawulo bawuge swimming pool mugirabye wali balina campfire eri wali waggulu babeere mu kibira kino beyagale at the same time eri ennyanja abansi tugendagana tugirabe balinawo zipline bakola activities ez'enjawulo babateeketeeke babasiiga emizigo batuke okujja ku finals wali nga 26 abaana abali kyekyo of course afe tuguse tugendagana tukuyisaako mu kifo kye bayita Bulova Forest Park olebwe kifaanana gobe nawe oli nawe osoga nti kanfuneyo sande yange emu zijje ndye ku sente e Bulova wano kafo kalungi mikono gyange mwena abali e Bulaya Dubai Qatar Saudi Arabia Oman America buli omu oli mu diaspora Shifa ane edi gakumatira era Shifa ngambye mukoneko bamukyala Miss Independent Zaria Ali mikono gwange ba Shamimu nabala ofuna time obokomyo konga tinga mu summer season gye mutambuliramu nojja nogaana kangene empoyesezeeko wano Bulova. Of course kyekyo ngenda kwamba tambuzaamu kwamba twale manga eri ewali ennyanja tugirabe ennyanja zipline activities endala ez'enjawulo then nga tunoonyako ne ku bantu baffe batubuulire what next banga miti abaana balimpuo bajja esawa yonna ba Miss Kavis tugenda kuba tubalaba esawa yonna of course headgas lwaki tonduteeko emanga eri ewali ennyanja ne tulabe ekigenda maaso.